Ekitegeeza omukazi agondera automatic nga ebyetaago bimuwa n'abaana be, ng'okola ki, ng'obalabirira. Ati mu mbeera eriwo ey'ebintu ebitono byetulina, webabeera wano naye taata asobola okubeera n'abaana netubeerawo, then netwogera, netubeerawo, netuteekawo parenting for respectability. How can this girl respect the father? Meaning bali sikabe yegwe ono yebbaawo era n'abaana babo. Ekirungi okuzza embeera ennungi nti abaana bo babeere wa kitaabwe. Toba abaana bano okubeera nga bali mu bulamu obukosebwa ne baba stunted, brain development negaana abaana psychologically, ne babaana beetuga buggulu. Kono omwaga nja kunywa obutwa. Kakati point eriwo, twagala leero nga lumu biri byonna ebyemubega tubikole ki? Now 62, so this lady has rights. One of her rights is to be in school. She has to be retained until completion. Miss office cannot leave you, can even penalize the two of you for failure to take your child to school. The child has got the she wishes, and the father also has got the same rights to his child. The mother has went all these miles looking for what? Education? Looking if at all this girl gets a problem while moving at night, crossing to where the mother is. Pertinent issues. And if the father does not work on them, I can even take him to court and even charge us or anywhere in those families that are neighboring you at Kasana. So I wanted to be, I have to take all the precautionary measures to make sure that this girl is retained until completion. Because myself, on fourth, immediately we break off for holidays. Ebbaluwa bagindisira wano ne bandeetera wano n'omwana nemutunule nemuga ne maama takola ki, tanjagala. Maama ye yali yafumbirwa eri, bamugamba nti omwana talina kugendayo, mukazi wattu ng'alina kumuleka eno ku kika. Wow. Of her age committing suicide, of her age coming to me, sebuuza waka wakoze ki, wantamye ebijajalo ne muwogo nga we bali awo basanyuka, naga taata tuliryako ddi? Ndiryako kale ddi naawe ku lusaniiko wano olwa famire yo nga otegese akalulu free and fair, nga temuli intimidation meeting nti anzitegeka nemugamba bino byawasa ekikopo nti ebyo byenkola, nemugamba ezo si meeting. Yali aleese n'obwennyanja busatu, ayagalako obwe bubiri, bo bali ekimu bakigabana. Nga yani n'omwana, omwana kyolina okumuwa, fe abazadde kye baatuwa kusoma, naye bantu bameka betugasa wadde tebaliwo nga baafa? Nga ngamba kimu, soma, bw'olikula oligula ekisambi ky'ente. Ye yannengeza ekisambi ky'ente eri, naŋŋamba wano. Nakakandu ewo. Ye omulaba awo asituka waatyo, kati olwo asituka n'atambula paka mwaka kuggwako kasawekera ensawo ye eri madamu amufumbira emmere, tadda. Nze abaana bano bononeka mukwano gwa taata. Batya? Sawa yonna balaba maama yekka, maama yekka all the time. Bwengezako nti kaŋŋende ndaba abaana bange, omuto baby asembayo yali mulwadde, neŋŋenda nga banne bankubidde essimu. Imagine, abaana basoma nabo abato be bankubira essimu nti maama Noola, Noola mulwadde nnyo, jangu olabe Noola. Nensituka nenzija nga ye asula ano ne mukyala we. Noola asula wali emiryango. Nasinkana omwana wange mulwadde, naye yagamba abantu nti mukazi oyo bujja bwe bumuleese, si mwana. Era najja wano ekayunga. Naye oluvannyuma n'agoberera ne tujja ne baturiitinga omwana, kumuturiitingira ddala, naye ng'omwana alwadde bilihaziya, naye nga amulwalidde mu mikono gye. Naye bw'oba olowooza nti nange nja kusuula powers, sigenda zisuula. Kankubuulire, oba wazaala abaana n'olowooza muno wali weegezaamu bwegeza, it's the right time okulabirira abaana bo. Basic needs ziri 6. Zimubalire. Education, medication, shelter, food, drinks, clothes. Akolako ki ku ebyo? School fees awako half. Baana abo babiri, awomu n'ekitundu. Oba olowooza muno obadde ontuulangako luli, ate nze njagala okimanye nti no muwala wo si nze namukulembera okugenda mu b'obuyinza. Simanyi nawa gye yatambulira, bampise leero. Obukumpanya obwo gwe omma otya omwana wo ekyokulya? N'enkoko erwanira akaana kaayo, ogambe mbu oli kuwa mukazi, kubanga omukazi yajja n'obwana buno buno buto obusatu. Wawasa omukazi eyasooka, bakufumbira wali ennyama, abaana bafumba wano omukene, muli mu luggi olu n'olwa naye ebbanga nenkugambako ekigambo ekyo n'ogaana. N'owasa owokubiri, bakufumbira wali ennyama n'enkoko, tolibwa ku nvaazo, abaana balya wano omukene ne namujogo. Namujogo ye doodo, okiwuliriza olw'omululu. Kati saawa zino mwe mwajjawa love ewa Dina emmere mu kifo? Dina okuva lwe yayiwa emmere ku kasasiro mukazi wo gye yafumba, sigenda kukkiriza. Omwana ono yakwata emmere n'agiwa ku kasasiro, omukazi wo n'alaba emmere, bwe yalaba emmere ku kasasiro omwana ng'agiyiye, nefuuka problem gy'oli. Nze nalina muwasa ebiseera ebyo nga talina wabeera, era owulira omwana akugamba nti bakuba amatafaali, taata n'atunda ebusaana ebusaana, nze nateekamu sente zange, nawooza omusango n'awangula ettaka, talina ga 100 kyeyampa omwami oyo. Nze namuwasa, nze nali namuwasa olubereberye, nemukuumira ewange, sente nazawula mu Finance Trust, nengula poloti yange. Namala nakuwasa? Okiwuliza? Aa, tampasangako. Twakola mukwano. Mwakola bodi mukwano? Eh, tampasangako. Era mukyali mukwano? Eh, tukyali mukwano gw'ekisibu ogwo. Ninga oyagala tiriri. Aa, nze ndaba watuuse kati yawunga, awungire eddala. Ye nze kyenjagala nyambeko ye, abaana be tebakyali, tewakyali, aa, tewakyali owa myaka 7, bonna bali above 7. Alabirire abaana be, responsibilities ze zonna. Leero siyagala wadde nekyo. Owasiza omusajja. Nze bwe twali twagalana naawe, Dina teyaliiwo, yalinga third party, tomuyingizaamu nti Dina awalanirako maama wo. Nze sirina bujja bwenkuwalana, kuba sikyakuteeka mu kifuba kyange. Kati Kyenandibadde nkuwalanira. Mwayawukana? Twayawukana n'oyo omwami. Musajja wo. Yankuza nange nemukuza. O, atya? Okiwuliriza? Musajja wo. Sagala oddire obujja obuteeke ku mwana wange, ate sagala oddemu kukyogera mbu omukazi, mbu mwana oyo alwanirako maama we. Nze sirina kyenwana, Katonda nga ndaba, najja kukuba omuggo. Nakugamba juzi mu kiyumba, najja nenkusaba 5000 ezo, omupangisa nako 1,500, nga njagala 5000. Omwana we azimbye bwati obusolo, munne yamusamba, omwami yagana okumpa siringisa 5000. Bw'obeera n'abaana 6 n'olabirirako abaana babiri, olwo abaana baani? Akuyinamu abaana bameka? 6 baliku nekufaako bana. Alabirako bamu? Alabirirako babiri. Oli omulala amuwa full yonna, ono amuwa half, yamuwa uniform ne fees teri. Okiwuliza? Bano abala si kalaamu si penso. Oba si babe? Babe, naye ayongera kuwasa buli lunaku. Nze ne reference njirina. Juzi nawaaba omusango waneeno, omwami oyo alina olulimi, ebyo byonna byonna byayogedde looya byonna bifu. Naye agaye yakoma mu senior two, ate looya abawa senior. Oyo looya waneeno, ne bwobuuza wali eri ku poliisi bakulagirira. Balo. Oyo omwami kyemugamba, Dina bw'aba akomawo ewange, njagala Dina omuwerekerezeeko emmere. Am not ready to sponsor your children with food nga wooli oli mulamu osobola okuliisa abatali babo. Dina ne banne, Dina ne banne baaliko, njagala obayo all the necessities ez'essomero, tulyoke tubeere bulungi naawe. Nenda kukuumira abaana bo. Naye agireko. Naye akume. Ne bwasigalayo kubanga takyalina mugaso, nze talina mugaso ewange. Ajja kuli ajja kudda. Kasite tumaze obitereeza. Nga wetukomawo olweggulo ogenze kusoma tolidde, olina okudda waka, olina okulima, era nga nkomawo ne nnima, nga lwe ndidde ekyemisana ku ssomero nga nkirya nensula nenzirayo ku ssomero nendya ekyemisana. N'okuba ne bbulooka. Njagala taata anzizeeyo ku ssomero ampe n'ebyetaago nze ng'omwana, kuba nina okwambala, nina okulya, nina okwoza, nina okukola buli kimu ng'omwana. Era bwe yalinanga abakazi, kuba yasooka n'awasa omukazi eyasooka ne bamala nga bamaze emyaka 7, naye ng'era agula emmere ne twefumbira ffe ng'abaana. Ng'omukazi afumba eyaabwe ne balya, naffe ne tufumba eyaffe. N'awasa omukazi owookubiri, era ng'omukazi nga bafumba eyaabwe naffe nga tufumba eyaffe ng'abaana. Kati okusoma kuno we kwatuuka, yasooka n'agulako emmere ennaku ezaasooka. Olwamala n'agamba mbu emmere olina okujja okola ki, okugiryanga eno. Eri ewa mukyala we, nga mukyala we akyali mu bupangisa, nga tebannaba kujja awo ewaka, nga mbeerawo nga waliwo n'abapangisa. N'angamba nina ogendanga eri okulya emmere. Oluusi bamaliriza okufumba emmere essaawa 5, jjukira nina ogenda ku ssomero, naye ndaba nga tekisoboka. Ne mugamba taata ate gwe yakola ki, gwe yatumanyiriza nti tulina okwefumbira. Ogenda ku ssomero. Ne ŋŋamba emmere sigenda kukola ki, sigenda girindanga. Maama n'atandika nga nsindikira ku mmere. Ekiseera ne kituuka nga obudde obugendayo eri sibulina, nvudde ku ssomero ssaawa kumi n'emu kitundu. Ne ntandika nga bwe mba nfunyeyo 1000 neegulira kota y'omuceere ne nkola ki, ne ndya. N'agamba mbu ye tagenda kubeera na ntamu bbiri, na maka abiri. Mbu ye alina amaka ag'omu kyalo, ono maama gy'abeera, kyokka ag'omu kyalo nanti ag'omu kyalo eri wala, ate tagulaayo mmere, tagulaayo kibiriiti, tagulaayo, tewali kyagulayo. Mbu tugende tulye ewa maama mu kyalo, tewali kyagulayo, atusindika tugende tulyeyo. Ne tagula nti oba aguze ebigoye, oba aguze eki, oba sabbuuni. Kati okusoma bwe kwatu, era nga nsoma nga oluusi nga nfunyeyo ku ssente nga neegulira emmere nga ngenda ku ssomero. Ogenda ku makya okumusaba ssente nga ez'okulya ku ssomero, omusanga ayogera, bw'omuyita ng'asirika, ayefuula yeebase ng'omubuuza. Akwata nusu bibiri, nze ne muto wange, buli omu 100 100, tugende ku ssomero tukole ki, tulyemu ebyokulya ku ssomero. Ate ku ssomero ng'ebyokulya ebiryo bitandikira ku nusu 5 okudda waggulu. Ate ng'oli wa pulayimale, nze ndi wa secondary, nga tuwa nusu bibiri ebyokulya mu ssomero. Agenda omusaba emmere n'aŋŋamba, yaŋŋamba otandika otya okunfukamira ng'onsaba emmere, oli mukazi wange olyoke otandike okunsaba emmere. N'aŋŋamba mpozi nakugamba ntya, oddamu okunsaba emmere kuba toli mukazi wange, kakibe ekintu kyonna. Yasooka agendayo ne musaba pad, n'aŋŋamba mbu siddamu musaba, mbu ŋŋambe mukazi we aliwo yaba amugamba. Ne mugamba n'agenda n'akomawo n'aŋŋamba taata wo mugambye tewali kyanzizemu, atunudde butunuulizi n'ankuba omugongo n'akyuka eri. Tewali kyampa. Kuva fiizi eri ttaamu yasasulako zaagumi za yunifoomu zokka, fiizi bakyammanja. Eno ttaamu namugamba nzeeyo ku ssomero n'agamba mbu mmale okukoola kasooli. Kasooli ne maliriza omukoola. Bannange bali mu kusoma, holiday baagisoma. Batugamba nti holiday baatugamba nti no tuwe ennamba z'abazadde abalina WhatsApp batusindikirengako waaka. Namugamba yaŋŋamba essimu eyange si y'abaana, si ya mukazi, yange eri personal. Abaana ne basoma holiday ne zigwa, okusoma kuno kwe nandigenze ne ntandika okukopa notes siri ku ssomero. Naye mu baana abo bona bona, omwana ono kumpi mu baana bombalidde abo abaana abali awo, simanyi abo abaana 27 oba 17, ono wa 18 ku baana abo. Omwana ono alina bwansumbuwa nnyo nnyo nnyo. Ku lubereberye Nekanga bwekanzi ng'omwana ono taliiwo waka. Ne mbuuza mukyala wange, Dina alaze wa? Dina nga simulaba. Tambuulira. Angamba Dina omubuuzako ki? Kati bane bato bane be bangamba nti Dina bakojja nga bwe baaja wano, Dina yadayo ne bakooja e Kampala e Busiika. Kejo gigenze. Mwana ono okugenda okumufuna tebanzikirizako kutuuka wali mwana ono wabula bamundeetera buleetezi okuva eyo gyeyali abeera ne bamuleeta e Busiika ne bamumpa. Kati omwana nagenda okutuuka ng'omwana yali alina ndowooza emirimu gy'akola nga bw'asomako nga bwe bamupolosesingira kugenda bweru. Omwana ono ne nkomawo naye. Bwe nakomawo naye mu bugubi obutali bwa kusaagirako, omwana nemuteeka ku ssomero eryo lye yateekamu P6, omwana n'amaliriza P7, liri awo Kasana nga ku gate y'Abachina awo ku bridge, eh, nemuteeka awo P7 n'amalako. Mwana bwe yayita senior ne mbatwala babiri ne first born w'ono ono Kwada e Kamuli ne mbateeka eyo mu boarding. Omwana ono bw'asoma eyo mu boarding eyo, omwana oyo ne bankubira esimu ng'omwana alina by'akola eyo ebitaliiyo ku ssomero. Kaakati ng'oba omwana baagala mugoba ku ssomero. Ng'omwana mbu ayisa bane bubi ku ssomero. Omwana atolose ku ssomero. Avuddeyo atolose. Omwana bw'atoloka ku ssomero, bankubira esimu omwana atolose. Naye nga balina bye baakola ebitaliiyo ku ssomero. Kati bwe baagezaako kubakansolinga tebaabakuba, baabakansolinga baana baali basatu. Ono ye yasalawo n'atoloka. Bana ababiri tebaatoloka. Omwana ono bwe yatoloka, omwana ono teyakyamako waka. Twali ne maama we ono waka. Mwana yatuyitako buyisi tuli awo nga ku buliji wenyini. Mwana twagenda okugira kunoonyeza ng'omwana atolose azeeyo eri e Busiika gye namujja gye yasookera. Olwo obwongo bwe buli mu kwagala kugenda bweru era wano bino byona byona byakola kusoma kuno kuwaliza buwaliza kumwegayirira naye ng'obwongo bwe buli mu vision gye bamuteekako ey'okugenda bweru omwana n'adayo e Busiika atolose ku ssomero akomyewo ewaka nengamba lino obadde ki kugenda kugira ssomero linkubira bimbuulira ate nsobi za dini nengezaako ate mpola nnyo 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 mutima gunuma obwongo bunuma nkoze ntya mwana ono paka ate bwe twaddayo ku ssomero ne mugamba Dina kakati omanyi bwe tutaddayo ku ssomero nze kati ntuuse okutwa kugenda okukwasa poliisi togenda kubeera nange wano mu myaka gyegyo togenda kubeera nange wano wakiri ngenda kusomeseza mu mateeka kati mikono gyaki gya gavumenti Dina wuuyo nemuzaayo ku ssomero owa bodaboda era neiba waffe nantwala ne Dina omusajja oyo n'essaawa eno awenyera Bwe tutuuka ne Dina ku ssomero buli kimu nkitutte. Dina twali tukyali awo, Dina yandeka ku ssomero. Olwo afulumye ebweru ng'agenda ku ggeeti oba alina ky'ayagala, baalaba bulabi Dina afuluma. Kati bamubuuza Dina ogenda wa, Dina ogenda wa? Kati kutandika n'atandika emisinde. N'owa bodaboda naye n'atandika kugoba. Yagwa yakosebwa vviivi lino. Era evivi lino lyagaana okuteera paka kati. Kati ne tusigala bwe tutyo. Kati embeera eyo, enkontano eyo etusumbuwa kuva ku olwo paka leero. Kati, kati Dina alina gavumenti gye yaleeta ewange wano gye sisobola kukirizaganya nayo eri kebe wano sisobola kukirizaganya nayo kebe mu kooti sisobola kukirizaganya nayo kati Dina ono mwana nakugamba nti Dina tojja kubeera wano na kiyungu wano sijja kubaawo na biyungu bibiri ono mukyala akyali mugenyi omukyala ono yajja n'obwana bwe bwe buti bwana busatu kati nze n'omukyala oyo n'obwana obusatu tubeere n'ekiyungu ekyaffe naawe. Obeere n'ekiyungu ekikyawo. Dina, ekintu ekyo nakugamba tekijja kukola. Dina, muli mu kiwumulo, tosoma. Nakugamba gw'oli mwana mu famire eno, gw'oli mwana wona wona famire eyange, buli lwotuuka gw'oli mwana. Naye Dina, tojja kubeera n'ekiyungu ekikyo. Kaakati mukadde oyo dakiika ntono nnyo okugenda okwogera n'omwana oyo, waayitawo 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 dakiika ntono nnyo, okitegeera? Kaakati nali nkyali awo nga maama wankubira esimu. Bwe yakuba esimu n'enkwata, yatandikirawo, "Mwana wange, mpulidde nti omuvumye ng'ogamba asinzira atya kusaba mmere, asabe mukazi wo. Kaakati mwana wange asaba mukazi we emmere, ye yamuzaala. Oyagala toyagala, Dina agenda kufumba, tagenda kulya mmere yammwe. Ate oyagala toyagala, tagenda kuvaawo. Omusindikiriza mwave akomewo wano, tagenda kuvaawo, ate tagenda kulya mmere yammwe. Ne bwonaakola otya, ne bwonaakola otya, pozi tujja kulagana mayinja." Mwana beera naye, mwana muyita, ngezaako mulengeza ne mugamba, "Dina, bwe munaagezaako nti muyingira mu ntalo eza maamawo nange, mugenda kukosebwa, ate mugenda kuwaba, okitegeera? Mugenda kuwaba. So Dina, togenda kubeera wano n'ekiyungu ekikyo." Ekyo kiragiro kyenkuwa wano as an instruction. Now I need your children to feel you. Go and pay the fees for your children and give me a receipt on Monday. I need a receipt for that girl in the school. Pay whatever you need to pay because you are my parent. I need to recognize that I did not write an application to be born, produced by you two. Meaning that ye wez'omumba situla buki situzi weetaaga okubeerawo otegeere. Kati gwoze wano ga njagala tugende, omwana ampozesa, omwana takukozesa. Kati bano abaana balina okubeera mu ssomero. Ekyokubiri, omwana alina okulya emmere, eteeka okubaawo, balye emmere, beebake, babeere bulungi, ofuneyo ne ku budde oba okunyumya n'omwana wo, kuba kati abaana tuli baganda baabwe, tetukyali bazadde. You have to be friendly to your child. Now if this one gets a problem tomorrow, is she going to whisper to me or whispering to you as the father? Nitulinako olunaku lwogaa nti omwana wange ayogedde nange akamba, wadde ogamba tirampayo ku sente, ompadde 100, nusu 100, ennaku zino okiwa senior one agende ali. Amazima, abaana bo balirya ddi nga wooli? Balirya ofudde, balirya wooli.